So njagala tutunule Richie. Tujja kutandika ne event eri of recent wano. Amawulire gavayo ne galaga nti mwalya olukwe mu Kajubi. Kajubi nange yanyiza. Nange ndi muntu. Era nange kanchogereko. Kajubi yagambye. Alina obuzibu era alina emisango. Era takkirizibwa kwogera. Nate yazze n'ayogera. Ayogera abamukwasa. Kajubi yali chali wange nnyo. Era ne kati nze nkyamutwanga kyawe nenza mweza message ne mugawe kwamba tetosobola kujja kukola ki kugamba abantu kintu kituufu. Lumbu yono omumanyi otya? Lumbu ye fani wange nange ndi fani we. Olw'emirimu gye mukola. Olw'emirimu gye tukola. Era nga tucommunicatinga. Lumbu yasooka n'okunnambuza bwe nagenda ettake. Nakwata ensawo yange nambuza. Olw'emirimu gye tukola tukwatagana. Nga bw'olaba buli omu akkubira kakensa penge bikwema mubeera mukwatagana. Buli omu abeera alina kya appreciating. Waliwo abata appreciating but there are some people who appreciate it. Which is fine at the end of the day. So Lumbu ye abantu bavayo ne baga nti mwamusibya mwamulyamu olukwe ne mufuna sente empitirivu nnyo kuva ku nju ez'enjawulo ne mulaga wabeera ne bajja ne bamunywa. Bwe yavuddeyo teyayogedde mazima. Amazima ge gali wagoba obulira ensi. Ati kati ate nze mbeera ttaki. Nze ndi mukyakaze buli omu akimanyi buli ngende ttaki mba ngenze kunywa mwenge na. Kati ye Lumbu yakimanyi ekituufu. Simanyi najjabeera kati nze nva ntya mu Amsterdam ne ngende ttaki okukwasa Lumbu. Kati Lumbu ye bwe yavuddeyo teyayogedde kiba kitegeeza yeefaako yekka. Is selfish, which is bad. Kino nkimubuulira mu kamera oba ntunwemweri. Kiba kibi okuvaayo ye najja natagamba nti waayo omusajja ono MC Rich kyali wange ne Mickey Wine mumuwaayiriza n'asirika nti kati nga tumukwasa tutya fa bagenda okukyakala. That's really bad. Bebimu ku byannyiza ne ngamba kati let me start living my own life. Because ekituufu yakimanyi ku mutima gwe. Kati naawe am doubting. Kati nange natasobola okudoutinga. Omanyi kye bayita doubting? Kubanga tasobola kakiringa Ibrahim badde wano naawe. Olw'omuntu najja n'angamba anti kusaba bwezi ti Ibrahim yakoze kino ne kino. Kati nze ndoutinga byempulira. Yakugamba dde nti bw'avaayo nti yavuddeyo naye takkirizibwa kwogera. Nange mbiraba bulabi ku live. Nze namuweza message nga kyali wange ng'omuntu bulijjo gwe njogera naye. Njogera naye ku message. Njogera naye ankubira amasimu. Mba nkoze live naye munyumira akuba live ene nnyumidde nnyo. Bwe yavaayo yasirika busirisi. Ngalinga alaga mwade. Mwayogera nga ali mu komera. Andekedde abavu ba people power naawe. Bakadama banvume. Babeere nga bakyadawutinga. Yali alina okugamba ti munnange kino bwe kine bwe kyayogera amazima. Kwanza sibeera ttaki. Ate ttaki munene. Kiraba. Sina bwe nsobola kumupimira. Kati aba akulekedde gundi ye ayagala nnyo ali selfish kwegamba mu bufunze. Ye alabika yeeyagaliza. Gwe yanyumyako naye in real life mu bulamu obwa bulijjo ali atya? Mu bulamu obwa bulijjo ali clear, is very good. Ng'anyumya emboozi. Naye kati alabika ye fame naawe ogimanyi. Buli omu everybody is looking for numbers apart from me. Nze nkola ne live zange ndoza wali oyiseyoko nga nina abantu 10 bokka. Yeah, we need your life era olaba. Yeah, it's numbers. Why can't you come oba oyogera nnyo amazima? Nojja n'obagamba we manza yakukwasa n'obanyonnyola. Nemba nakukwasa n'obanyonnyola abantu. Lwaki obirekawo? Wasembeyo ddi okwogera naye? Nasemba okwogera naye era nga June, I think June nga nina Mickey Wine. Till today tuwe tukusangidde olwaleero. Namuweza ne message. Nimugamba congratulations my brother, welcome back. Naye akubira Mickey Wine yangambye amukubira.
boogera gwe lwaki tayogera naawe kyali wange baali balabika baalya ssente baani kati emitwalo 7 gye baasonda gwe omanyi gye giri ejja ddoola tetuli ku Real Life mu wolokoso extra digest bwe kiri baali balabika baalya ssente anti kati nze natuuse ku ground si wendi wooli oli kyaddondo kati ebintu nze mbiraba bulala ebintu bitandise okukyuka omuntu alinnye ku nnyumya jjeko ekyaddondo okusinziira gwe eyafuna omukisa ogunyumyamu kona ne mutambulatambulamu n'akulambuza because gwe obeera ku trips kulambula oli mulambuzi information gibi yayogera nga yabijjangawa yali akolera ani nga naye bwagamba abantu nti okolera simanyi nange byange byali binsanyusa lwakuba kati ebikyansanyusa tekisoboka anti kati nange mwendi mu story ate kyogamba nze wembeera kyaliwe ye omuntu ayogera amazima lwaki tajja n'ayogera lwaki atuteeka mu gundi naye bisigadde oyinza okubibuuza Penge ali atya alikiriya omusipi gwange ogulabe gwaguki Penge alikiriya alikiriya Penge blood wo ne Penge ng'amala n'akyusa olutambi ate emundu n'azitunuza walala nange simutegeera nti Lucifer yalaba nnyo eri siri ogimanyi gye bayita Lucifer gwe ne Penge ani awa munne numbers ani asika ku munne Penge yampa platform Penge yakwa platform ansinga numbers ayina bwe yatuuka ng'agamba banaye mundekere bano abatono bennina temubatwala mundekere abatono bennina kyava ku kyekyo oba ebintu ebibuuze bayiro ninga atali mu nsi sekanange yivula sikulimba banange mundekere abatono bennina banange mundekere abatono bennina naalanja nabuuza abatono baalina abangi baalazeewa ye abatono ani ali mu batwala because nakwogera ne Penge nayogera ne Penge lwatu hosting kugundi kubajita batya sibimanyi lwetwali uko ate ngenda okujja Penge nangamba nti ate biki nangamba anti kati wulira kati kankunyonga ekintu kye bayita ekitimba me I have organic views omanyi kitegeeza zikula zokka organic si boosting kifaanani si forcing abantu sigamba share kansalire kano tambuza baile awo nyirinda ko tusoke tutunulira awo mugamba nga bakasalirani because kamaloko nyafu mazzi mbukatuke ne Uganda because ogenda owulira naddala oyo mvubuka yani oyo gwe twatwogerako wettake yani gundi Kajubi Kajubi ogenda owulira nga agamba ntagingira Rich ntagingira Idris Lukwago ntagingira Tony Senawulya ntagingira Tamale Mirundi Junior sala akantu kano katambule abagamba batagingoloza baba biringa banywa chai na busera bebagamba taginga ati wano oli Facebook wali Facebook nzo yo comedian ne motegera bayide katika nkubula laba bye badombuzaano ndi kino wakiri kino kimanyi biemba simanyi basi nze ekyo kya ne motegera nze natandise okulaba ebintu ebyaddala uli nangamba ensi Uganda yakisiru nga atemu abeera ni family nebuza mama nze nvaako nze natomera sikyadda mu bintu bitategerekeka ndi ku ground obiraba nawuliranga abantu nga bangamba tuli ku ground mumubeereyo mwogera kati lwaki mugamba abantu nti nsaliraamu kano lwaki babusalasala mu bulagewa nti mubufune abantu babategeere ani abusala go mutuma okusala ate bamumanyi babeera ne bakyali baabwe ndoza yandi bagundi onamuliraanye salaako sijja kwamumwatula linnya sala kano katambule ibula kyali wange ono tuli ku ground sibo goina amaani kati ate goina nnyo n'amaani okutusinga ate ntya ati ffe tukoma eri gwe ate ne ku TV obeerako nze nabadde wali eri nga nsaliikiriza ku booda e Tanzania nga bakumanyi
Niwabuuza ni gw'omanyi Uganda ne nagamba Ibulake. Manyi gw'omanyi abanene olinza okubirayo omuntu. Wano. Ffe tukoma ku kitimba. Kati tutunulire enkolagana yo ne Penge eri etya? Mwabadde ku live Penge n'avuma principal. Sabaddeko nze nabadde ngenze kwambala. But why would Penge attack the principal, honestly? Penge bwatu nze ngala wotero kola video n'ogamba endowooza si yaki? Si yange. Oba badduka nnyo omukutu ogwo. Kati nze nabaddemu principal waba Penge yamuvumye nga ye. Penge yakyuka. Penge kubanga ennaku zino yakyuka yangamba nti principal yakyuka n'endowooza ye. Nange kati nange endowooza yange. Penge atera okubuuza abantu ekibuuzo. Okolera ani? Liki okolera ani? Sina gwe nkolera nze nkolera abantu. Real life family. Penge akolera ani? Penge avuga bimotoka byenno munnange. Aliyo utategereka Penge nange simutegeranga. Nze Penge yajja okunkyaliranga agenda malawo wiiki ng'akutta akasawo bwe kati. Ate kisoboka. Kalimu kyaka akasawo. Akasawo? Mulimu akasenya ne underwear z'ebbiri. Kati naze ne mukazi we. Ebya ddala. Nga bonna bakuta akasawo bwe kati. Nagenda kweyapo ne Raymond Solfa. Ne mugamba omugugulwa. Nange omugugu wange gugulo ngwambatte. Akasawo nga bwe kati. Ng'ate nali ne mukazi we. Balina akasawo katono. Yamalawo bbanga ki? Penge omuntu gwasinga okwesiga yesiga nze nzeka. In the whole of it. Because era nakugamba munoonya n'ongamba okakasa omwagala n'omugatta ku line ne twogera. Nze omuntu ekagwe yesiga. Twafunamu ne misunderstandings like 4 months ago ndoza wera bakaba biraba. Yeah, nabira era mbadde ngenda bikubuuza. Naye twamanyi tukwatagana. Teyesiga muntu yenayina okujjako nze. And I was so happy that yesiga nze. Jena ngamba saka kuswa abantu wona twabulia muntu wona wetuli. Nate mpimana chikola life awo. Ni struggle yali echali ya man. He's a very nice guy. Taina buziba ayagaliza nnyo. Abantu bamuwanga sente. Namana ngamba lichezo. He ampa platform. He gave me platform. And I respect him for that. Raymond Solfa nkutumiddeko nnyo muganda wange. Abantu bamuteekamu ebigambo awo nankolera ya live awo. Ye bwatu. Azikolera. Naye akwagala nnyo, of course akwagala nnyo. Ibulake oyo. Kati ennaku zino abadde alina oli omulala. Gwagira mbwaleeta abasimanyi abalema n'abatuuza simanyi. Akwagala nnyo. Mula nange ssebo nkwagala oli kyali waffe. Nnyo. Wadde oluusi naawe ati content atambulira kumwe. Era we tukubanga muto totyanga nnyo. Tuba tetukuwalana. Njagala tutunuulire walabikira mu katambwe k'obuseegu n'omuzungu. Yali girlfriend wange nga twesanyusa. Ani yakwata akatambi ako? Nze. Ng'obala ki? Nga twesanyusa ne mugamba baby we must remember this moment. Kati abaye Sudi nga tuli mu WhatsApp group bampeereza obutambi bwabwe. Nga nabo beesanyusa ne baki n'abakyala baabwe. Ne mbagamba mwete mwesanyusa bulungi kambalaga aka. N'obwabe bwafuluma. Naye akako ke kasinga otambula. Kange katambula baby Ferrari. Era baade bakajiya aba iso simanyi semayi. Makatambika alenzo omudachi. Nani zakwa musangwa n'okutaka lye Uganda. Ni mulambuza mu supporting the economy. Mnage. Akatambi akani yakata. Byaye bya Sudi bichali byange. Wakaweerezane. Nakaweereza mu group eyo okulaga bali eri nabo bato obwabwe. Nkiraba bwe twesanyusa. Omukyala teyanyiiga. It was like 6 years ago. Kakadde nnyo. Kakadde. Anti najja iPhone. Nembalaga amazima. Tomanyi bampayiriza. Kibedi n'antabukira. Yalikyaliwa. Gwe nawa platform. N'atabuka. Bamugamba oli kiwetu n'omukubira nti n'abalabe. I'm the most loved. Kibedi ali kuki? Ndudde omulaba. Napeza ka message.
aleme kunyiga nti ate naze saamulabyeko kati ne bateekawo embeera bo balowooza muke bagenda okunkubisa ezija ne mbabulira abantu amazima. People love me for the truth kubeera mwerufu. Tutunulira olutalo olwo ne Medimo lwava ku ki? Showbiz. Kati Medimo abeera South Africa, nze mbeera mu Amsterdam. Bwagenda kolida agenda Dubai, nze mbeera Monaco. Yankubidde n'essimu n'angamba mbu atutte abaana be simanyi gundi ku speak simanyi gundi wali eri Kabira. Nze Baby Ferrari ndi Kololo. Atambulira mu economy, ntambulira mu first class. Okitegeera. Ayambala Nike, nze nyambala Philip Plain. Okitegeera. Muno mulimu engatto zenga munaana. Mungatemu. Is okay, yeah, mungatemu. Yeah, is okay. To according to his standard. Ninzi nkimanyi asula mu motoka. Nedda ssebo. Ng'omugamba nga nakulaga fridge ye. Nze ndi musuudi. Ne Medimo yakola ki? Ng'omunafu. Talina kye yankola. Naye tannatuuka w'alina kutuuka. Yankubirako ne ku simu n'angamba nzikiriza. Nzikiriza oli musajja w'amaanyi mubuuzi osobola n'omukubira kati. Yavuga emmotoka okuva e South Africa wansi ng'avuga nga nze Baby Ferrari neebase mu nnyonyi. Tetwenkanankana. Onyinza omutto oli bw'oli. Nga nyiza omutto nze neebase first class. Nga Medimo yali mu kalakata mmotoka. Tanaaba. Mbajje Uganda ajoge. Nebanga Medimo ayita waggulu. Ira mukayala amazza. Ayita waggulu. Ku ngeri gye baagala mu Snapchat ayinza obutapostinga nga ali waggulu. Ayinza otula mu business olaba Palaso yatudde mu business class napostinga nga ali emmere. Abadde tagituulangamu. Binyuma. Ibulala iwe n'otula mu business class ojja kunyumirwa. Olaba Palaso. Ayaba ennyo mu America naye bwe yagituddeemu napostinga. Kati Medimo ayinza obutapostinga. Bapostinga batuuse ndi wano. Yatuuka e Dubai tapostinga bw'asula. Yali Deira. Ngenda kulaga kye bayita Dubai nga nze ngenzi. Anti ne malatuuka mu kifo ne balaka bategeera mbu wendi. Katwala kati Kampala yenna. Baby Ferrari. Naganya okuwa abantu interview okujjako gwe. Wakiŋŋambirawo ng'oli Bulaaya. Obadde olowooza nsaaga. Wakiŋŋamba nga twogera ku ssimu nga tuli ne Mimi. Twogera ne Mimi ku ssimu. Mimi Semakula Wanda. Ali atya omuwuliza. Yandabye Mukata n'asanyuka anti yakola ne Mukata Airways. N'asanyuka. But I didn't like Doha. Saagadde nnyo airport yaabwe yabaddeko abantu bangi. Nga tebalabika bulungi nnyo. Okakasa. Situukangayo eyo. Waliyo abakozi bangi ate kati nze ebintu mbadde sibimanyidde. Bantu bagenze kukuba kyeyo. Kitegeera. I'm used to these airports abantu nga bazze ku vacation. Kalina tuse Doha. Kyalina kyusa flight yange. Tewansanyusiza ku airport awo nga nkola transfer. Saagala nnyo kulaba abantu babonaabona. Baba Bangladesh simanya ba Philippines mubazze kuba kyeyo. N'abana Uganda besibye obukaaya. Tuli ku Extra Digest mugoba nsonga tuli ne MC Richie akadde kano. Rosti Coffee Academy okuvawa? Okuva Dubai, Abu Dhabi. Waliwo oligotera okwogera oli ayigiriza abantu. Bamwitani? Trainer Tiger. Ali atya Juliet Zawede? Yasinga oyo. Yasinga olaba kyaliwa nyumba bantu be meetings in this life, yeah? Juliet Zawede na mu meeting nnyo. She's supporting me. Olaba kati nange ina event gyobadde ombuzaako by the way. Ina event gyenkola yagisupportinga yagisponsoringa. Ne Juliet Zawede we met online, we became friends. Nga inaba enemies be. Then we became friends. Wemba njogera ne Juliet Zawede mbanga ayogera ne sister wange. We make fun, tusanyuka olaba nitunyumya ebintu. She's very, very nice. Yana mukubira ku simu naawe onyumyeko naye. Inshallah.
Togera nko naye. No. Sogera nako naye. Ya supporting nze. Kati olaba festival gye nasooka okukola Ibiza, Spain. Yajja ne family yonna. She supported me. 8 people. Nene eyokubiri yazze era twabadde wano ettaki. Eyavuddeko Kalumanywera. Si yavuddeko abantu okutandika okweteesaawo embeera. Kukozesa advantage. Tigundi kati akoze wano kati tukole bwe. Ki ekituufu ekyakwasa omusajja oyo Fred Lumbuye? Simanyi naye nga nze kunze. Kino kyogera for the first time. Sisuubira mbu yali mukwate. Ate kisoboka naawe. Ate omuntu okujja n'ogamba mbu ate simanyi bino bye byankwasa mbu sirina kwogera. Ate era n'oyogera. Endowooza yange nga nze nange nsebo ndi muntu. Kati nze sisuubira ekyo. Era nkimanyi abasinga kijja kubanyiza naye nze y'endowooza yange. Sisuubira nti ki? Abantu babeera nga tebalina mpapula. Okiraba? People don't have documents. Immigration tukwata abantu. Nze ndi mutambuze ebbanga lyensinza okumala ndimaze Bulaaya. Manyi. Tosa kungamba nga ate bakoze kino ate wakoze kino simuwakanya. Naye nga sisuubira. Ojja kujjako ko abantu bakulabe ku Galubindi. Awo nkanyambale zino. Anti eriso lya Daily News omanyi Ibula twabadde outway omanyi Uganda kinyuma. Bulijjo mpulira nti simanyi eriso li News kansooke neerabe wano mu ssimu ndabere. iPhone yekolanga endabirwamu. Simu nagula za bbeeyi. Nno bye bimpalanya. Biki? Bagamba batya abantu? Ekigambo ekyo kitegeeza ki? Twaga nti y'abaavu. Ate kisoboka. Okay, Richie. Nze ni musajja musiraamu. Obusiraamu tebukkiriza kudiibuuda. Okwata otya essimu bbiri nga waliwo n'omuntu ebweru yatalina ssimu. Honestly. Si ssimu zokka ze nkwata ebbiri. Nina n'engatto, nina n'ensawo, nina ne underwear ez'ebbeeyi. Nina ssebo underwear ey'emitwalo 5. Aga Uganda? Philip Plain. Kadala eduni yenu. Mitwalo 5. Nina engatto ya milioni 7 ne milioni 10. Ne risiiti ssebo nzirina. Just kwesanyusa bulamu kusanyusa mutima. Simu zonna wano oli musenenga mmeka? Simu zombi? Zino zirabe. Eno ya 15,000. Eno ya 15,000. Esente mmeka? Zinkolera obulungi. Zikola ebintu byenjagala. Bwe nzinyiga bwenti. Zanguya ebintu. I like my phones. You know. Ate sirina simu zokka nina ne gundi ne laptop yako kwe bigendera n'essaawa. Zino gagozi shades sibyawula nti wali zise gagozi ndowooza engeri gy'oli e Uganda olizo ziyita gagozi oba olizo okumpita maasaana zo za mmeka ezo zino za euro 5 mwata meka Junior sente nga mmeka eze Uganda akubyemu kubyemu ne risiti njirina nsigaza bintu bya risiti Abannayuganda mukayana nnyo Bannayuganda bakayana ate nabayire nekusubiza n'akagatto Junior yankeberera akeeryere emabbali saidi zerina akagatto kaguki kenaleetera ono kana akagatto wagenda noyambala kana akagatto ng'oli kumwasuze mutya ndaba nga kibuzeemu ne ŋŋamba Ibula se balina okwambala ku Gucci eno gye waleese olaba egira mu bbaaga zaayo Gucci wangamba ogenda kundeetera engatto ng'ogye Uganda saakugamba yammeka eno weba tekutuuka nga nange nja kujambala naguze saizi yange era still engatto mpya ogiraba wopimira empya wopimira empya terinyangako wano eno yammeka eno engatto
Euro 750. Kubyama. Si bei nnyo. Kubyama kwao 750 sente ngameka. Kapoloti mulimu obusawo bwa cement ne tanulu ngana naba bajiza amatafali nga buli omu musasule. Enabaga kubene bagocha. Ngabo teli akayana ngabasanyufu. Bampita muzeyi siruwa. 2.7 million. Ndetu wambadira yisi. Ala bwana. Tuwambadira yisi. Milioni 2. Aho tuba tuwambadira yisi nawe. Nine ngato ya gilasi ya milioni 13. Ezecha dondo. Teri muyimbi yali ajambaddeko wadde. Nga wawano. Omuteeka gwe manyi ayambala alali. Noza Kyeyune. Edi Kyeyune. Yagenda mu dduuka lya Gucci. Abasigadde munange bayita Nabugabo ne wali walala wootegedde. Owaayi. Njagala tutunuulire gundi ali atya ali mu mbeera ki? Eddie Mezayo omuwuliza? Eddie Mezayo? Eddie Mezayo gyali yambalira blouse ye ne mukazi we bashe yalinga. Talina buzibu Eddie Mezayo, black sweet. Omanyi saagala otyoboole musajja. Simutyobola nze mumanyi. No. Yajjako newange ne mufumbira chai n'alya n'eryenvu. Tiyanaabe ennaku 3 Tekisoboka. Nemugamba Eddie Mezayo. Mbadde nsaba obimenyeewo binene nnyo. Namugamba simanyi etandasaba kunaaba amazzi nga tegali mu ddagala. Yalooza mbu okugenda e Bulaaya mbu alina bye yakola. Yeerogoza. Tekisoboka. Omusajja munnaddiini nnyo Eddie Mezayo. Talina ddiini. Yeah, he believes in witchcraft. That's the problem. Eddie Mezayo kyaliwo. Kyaliwo nga ate kugambye yasula ewange mu ntebe. Namugamba Eddie Mezayo will sleep on the couch. Si yasoose okusula yekka. Mumanyi Eddie Mezayo. Lwaki abantu basuza mu ntebe? Anti I have a 1-bedroom apartment. Nga bwolabye eno. Kati ogamba wali erinsula ne cowboy. Owaayi, Junior sooka ojje wano. Mabega wano. Junior jangwe mabega wano. Junior wamutadde mu Real Life Foundation. Let's talk about the foundation before. Olina okuddiza abantu kyali wange mu buli kyokola life. Nawe nkulaba nnyo otambuza nnyo eddiini eyo. Give back. Nange abantu bampa nnyo. Wala nze kati mbeerawo because of social media. Social media embeezezaawo nnyo. I've met very many good friends. Abantu bansupportinga mbeeraawo omuntu nagamba Richie onsanyusa kankuweeyo 10 n'omuwala yampaako omutwalo. Yankuira essimu nangamba Richie ayakuwa ku ssente ne mubuuza gwe ngumpa ssente ki kati nga nze muzaala wa ebyekisiro. Nambuuza oyaga nkuwe ssente mmeka nze ne mugamba I need 10,000 nazimpa. Namutaasa yali agenda kwesula mu train. Kati nakye nayogera kyayamba. Junior kiri kitya? Nakulabye ku live ekiro. Twabadde ku live. Kakanako wano what? Just magezi. Twabadde ku live ne muganda wange Richie ne Esima All Access. Nenjaga kumwebaza. Is a nice guy. Gosobola okukola naye. Anya abantu batuuka e Bulaaya balooza bali wano tuli basiru. They don't know that life is about how we connect with each other on media. No chimwagala kutabira mu ntalo. Tuba yali kuli yoki life. Supporting us because now ono mukulu wake. Kaya Junior ono muwalana. But we need such people. Sajona ina care bambi. He's a very nice guy. Abakoze sente and people who are exposed to come here and nakola mu by the way no Ibula. So Ibula namala nente ebitala byanta. Sikyasabirwa. Life here because sikyasabirwa. Story. Embozi yange kate kyali binonge byabameddimu. Muyeyi yambulira alina mutalina mubali ajja mu December. Kati embeera eteredde tugitereeza ngenda kujjanga every week. Muzeeyi yagambye agenda kugulawo tujje twekyakaliko mu nsi yaffe.
every weekend is gym night tugende ko mu governor tukuba omuziki nzire ekyo kuli wadde abamugamba mbu eno simanya bajja mukwata simanya Uganda mbyomanya abantu abo babeera basaasanya obulimba Uganda nsi nnungi era kati olaba Real Life Foundation babadde boogeza jealousy so rich baludde nnyo e Bulaaya abalala tubagala nnyo bakwano baffe abali e Bulaaya nabo bajje balabe ku nsi ennungi ng'eno so abakyalimu ebyo ebya propaganda bajje batya naawe tebalina ssente gwomanya abakoowa abali e Bulaaya kira kwa Arua International Airport yeeriwa so basi zibakwera teekamu ebisawo bye Juni yankutadde Richie na postinga nga weekubye tatu ya gundi coat of arm wagikalakatako ekyaliko njagala nnyo ensi mwenaza back to my roots okiraba ya bei $1.5 ogwa dola bagikubira weno baginkubira ttaki omukazi ali very special ettaki yakyasinza okuba ow'amaanyi ogiraba eno coat of arm for God and my country nali awo ingemalirwa kyekubako tatu mu nsi gye nava enjekubyako tutunulire ate eno eno ya muwala wange oh this is your daughter ye portrait ginasooka okukubako tereza bwoti omukono bagirabe bulungi nnyo okay eno ono muwala wange ndoza banyisereza bwenti awo we what okay then nane ya Jesus yeah Jesus omwana wa Katonda omulamu ati yasooka okukola ekyamagero ekyomwenge n'atamiira banne bamutwala bamusitudde naye yanywa naye tebabiwandiika kanobe ku side eri side eno kiki ekyo kino kyambe banstabingako e South Africa kati nateekako ekyambe ate nga yali muwala muwala yakufumita ekiso wali omukozi ekyo anzibeko essimu zange ne buli kimu ate wali waggulu kiki kiri kino eno zino stars 5 star One Love then ne Tiger then ne Last Supper story ya Jesus enyumira nnyo this is the most expensive tattoo I have okay and Last Supper tebana nagimaliriza tenaba kugwena ate walinda ba people power our power people power nayo njirina ati manika abantu do you still subscribe to NUP si subscribe ngakoze mu NUP nze ndi wa people power byanjawulo abasinga mu bi confusinga si wa NUP ndi wa people power amanyi g'abantu people power our power tovola mu kudeciding okuteekako eno tatu I had to think a lot sina tatu ya NUP I have people power mani g'abantu mu byobufuzi muweevu eriwo olwaleero luno ogwawa right now oli wa manvuli oli wa baasi oli wa kisumuluze najja nankumbi wali ku stage right now sikyali mu byabufuzi si byagala nali mpagira weevu eyaliwo ne baagala bannaku olina okuba nga oli munaku nga tosobola kutwavulinga oli kadaama oba oli sekadaama obonaabona okubeera mu struggle they don't welcome people abayinamuko ku kasente mu struggle so nabivaamu struggle nagirekera abantu abaagala ogibeeramu waliwo abeetegeerera bo be balina okunyumya kye baagala kati nemba nga ngivuddemu oba ebyo obyogera because oli Kampala nti otya nti bayinza okuyoola nze akyasinza okubeera nero kubanga nazze Kampala bali batiitiizi bali batiitiizi banze nazze e Kampala abantu balwanye e Bulaaya they talk they do what talk tebalina lo oli era oli wabangambye lwiki olina akatengo ate akatengo kinganze nze Uganda ku ground wenyine I came everybody knows I'm here I came I was homesick bali be balina akatengo abali e Bulaaya boogera nnyo tebalina kye bamanyi I came I see nice roads people have built the country is developing although it's slow but it's developing boogeza jealous
okitegeera kyali wangu ati so Kampala oba Uganda it's a very nice country kuba n'abagamba mbu ya Kisuru bebabeera ne family zaabwe sorry kati eri Bulaaya omatulwayo omuntu n'ayogera me I don't belong to NRM oba NUP oba simanyi FDC nani mwogezi wa FDC edda I remember by them yeah but people use people era ensobi gye nasinga okukola kwe kuyingira mu bintu bya political nembyogerako I was not supposed to do that yeah kintu kibi nnyo era Ibula Katola mu survivinze ninzi nazze ni mwaka tengo naitide nako border nebagamba licho ngogezaako kukuta kati ebintu bya kisire ebyo so I don't belong to any political party ewese sana oba Junior ono yakutaddemu ekibuli manyoyo omwana akuba ekikopo oyo ate Junior mwana muto ate kati samuwuliriza nnyo mu bintu bya political once Junior is my party it's like my party friend Junior muchakaze owaye Sweden ono tonambulya bulungi Isima Penge mu Sweden yawe kyali kitya Isima Bulaaya yamulema naye naawe he was homesick n'akomawo nga ate omusiki ki lwaki tebakubira n'abagamba nti entebe zange ezo muzitwale wali musindi he didn't have a home yasulanga mu ntebe ngeno gye tutuddeko Bulaaya yali agaanye he got the opportunity he took it like that Isima I know him I was with him last night Isima mumanyi ompulidde oba nkuddiremu ndaba nno Ibula nno bwe yeetunuza okay tugenda kuba Rich tumuleka akadde kano temundeka mutya wamma tebagenda tuleka tukyaliwo Rich okola ki Bulaaya Bulaaya nze njoza amasowaani mu hotel bagita batya Holiday Inn Express eyo si ya wano Kampala bano teriiwo eri Dar es Salaam ate Dar es Salaam gyeri kati Holiday Inn erina kagamba ekolera under IHG Intercontinental Hotel Group kati zo hotel zonna zenkoleramu zonna Holiday Inn simanyi obeera ku live buli kiseera okola ddi ku live mbeera nkola mulimu live mulimu live nagwo mulimu abantu kye batamanyi ate gwe wali ntegedde otya singa sibeera ku live buli live mulimu banaye Rich Mulese tetugenda kuba tusukawo nako lwaleero but it was great having you on TV sisobola kukola interview nesitakubuuza ku IGP Seso one Andamandaku IGP Seso kyali wange nnyo nange blood wange nnyo actually ba blood wange IGP Seso penge Hamza Wandera bana enduddo muwuliza tuludde okwogera Hamza Wandera nejjali akola mu factory ya migaati ndudde okumuwuliza Hamza Wandera naye nga nkwagala nnyo champion IGP ali kuki IGP nga tava mu bikalu ennaku zino akuba ebikalu IGP asinga very good guy is my friend close friend tubeera naye mu bintu by'okucakala tubeera naye andi ndaba ennyonyi takya ali bwatu London gundi London jini alya breakfast e London then dinner n'aliira mu Amsterdam Andaman Seso Andamandaku IGP Seso tewambuzaako na ku London tomanyi memory guni moment yange ekyasinze mu bulamu gye nasinga onyumirwa nga ntuuse e London anzi nasabako visa e London England ne baginyima UK kati we nafuna akatabo nasookera London mama nanyumirwa Mama Kalira ali atya Mama Kaliro gyali wakabi
Mama Kaliro mukwano gwange nnyo. Mama Kaliro salute. Ambuuza. Baby Fedali waliwo ekiganye. Nemugamba tekiganye. Ye tayogera nnyo. Mama Kaliro she's very educated. Oba nkyogedde bulungi. Ali educated nnyo. Muyivu mu Luganda. Muyivu. Yasoma. Mama Kaliro salute. Mama Kaliro Rebecca Agaba. Mama Kaliro. Erinnya lye. Rebecca Agaba. Ye kati yabeerawo. Nakubuza. Wabanga waliwo ekiganye. Kogwe. Nemugamba teri kiganye. Wetaaga tiketi oyagala genda wa. Wafunye onasula awalungi mu 5 star. Mama Kaliro wa bbeeyi. Tagambwako. Alikiriya nnyo nanti ye teyeefasafasa. Mwana bwolaba IGP tomanya IGP ye musajja wazalawo. IGP tabuuzabuuza. IGP Seso Andamandaku salute. IGP lozabuuzabuuza. Talina budde bw'abaweewe. Yangamba nagamba sina budde bw'abafala. Sirabangako omuntu akyasinza ezzalawo nga IGP mu bulamu bwange. Talina budde bw'abafala. Abo tetujja kwogera nabo. Batuleke. But I like him for that because he has pride. He's very proud of IGP Andamandaku Seso. Kale, kati IGP nkwagala nnyo Raymond Solfa penge penge. Penge penge yenga bwomanyi ye life ye. Ne penge penge ina mukolako interview inshallah mubange etali lyawala. Tujasoka tukole ya Zoom. Butumale ya Zoom mulumbe. Nayagala kujja. Tuwamuwulidde ng'agewuse. Penge nalina okujja ewaka. Izwa sick. Era penge yambuuza. Ibula. Okolera ani? Twala bisajja nga bikuwayiriza. Kati nze nkulabye kutebibeera ku ground. Anyway, see you next time. See you next time. Yeah, man.